Hallelujah. I said hallelujah. Hallelujah. Kale buli omadde mu kifo kya yimirira ku bigere byodda mu kifo kyo, wanika emikono gyo waggulu, muwubireko Mukama waffe Yesu, muwubireko Mukama waffe Yesu, muwubireko Mukama waffe Yesu, muwubireko n'ebigambo ebimusinza, muwubireko n'ebigambo ebimutendereza, muwubireko n'ebigambo ebimugulumiza, muwubireko n'ebigambo ebimussa erinnya lye, muwubireko Mukama mutendereze, muwe ekitiibwa, muwe amatendo, muwe ekitiibwa, muwe amatendo, muwe ekitiibwa, muwe amatendo. Mwebaza olw'okukwagala, mwebaza olw'okukufaako, akufaako okusinga bwe weefaako, mwebaza olw'okuwanirira, mwebaza olw'okulabirira, mwebaza olw'okulwanira entalo z'omanyi ne z'otomanyi yazirwana. Muwubireko nnyo, wanika emikono omubiri okusinga neibawo. Mwebaza olwa pulaani ennungi z'alina eri obulamu bwo. Mwebaze Mukama olwa pulaani ennungi z'alina eri obulamu bwo. Mwebaze Taata olwa pulaani ennungi z'alina eri obulamu bwo. Mwebaze endwadde zonna z'akuwonya. Mwebaze endwadde zonna z'akuwonya. Mwebaze endwadde zonna z'awonya abafamire. Mwebaze endwadde zonna z'awonya abafamire. Mwebaze endwadde zonna z'awonya abafamire. Mwebaze ekisa kye, amaanyi g'akuwa buli lukya. Mubireko mwebaze amaanyi ago g'akuwa buli lukya. Mubireko mwebaze ekisa ekyo ky'akuwa buli lukya. Mubireko mwebaze feva gy'akuwa buli lukya. Mubireko mwebaze obulamu bw'akuwa buli lukya. Mwebaze olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaze olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaze Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Wanika emikono zikubire waggulu. Zikubire waggulu. Mwebaze Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaze Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Zikubire waggulu. Mwebaze Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaze Taata olw'ekirabo eky'obulamu. Atwala ekitiibwa, atwala amatendo. Atwala ekitiibwa, atwala amatendo nannyini bulamu. Atwala ekitiibwa, atwala amatendo nannyini bulamu. Atwala ekitiibwa, atwala amatendo nannyini bulamu. Zikubire waggulu okusingako awo. Mugambe zino zizo ssuubi lyange. Mugambe zino zizo maanyi gange. Mugambe zino zizo lwazi lwange. Mugambe zino zizo kiddukiro kyange. Mugambe zino zizo kigo kyange. Mugambe zino engalo zizo mukwano gwange. Zikubiro yakuuma obulamu atebakera atabongoota. Zikubiro yakuuma obulamu atebakera atabongoota. Zikubiro yakuuma obulamu atebakera atabongoota. Zikubiro yakuuma obulamu ye Katonda waffe. Ddamu oyimusa emikono waggulu omuwubire buwubizi. Mugambe weebale Mukama okunkuuma mu makubo. Weebale Mukama okunkuumira ku mirimo. Weebale Mukama okunkuuma nga neebase. Ne bwe mba ntudde yakukuuma mu buli ngeri yonna.
ate n'akuuma n'abantu bo bonna. Yakukuuma ate n'akuuma n'abantu bo bonna. Mubireko mwebaza olw'emikisa gy'akuwadde. Mubireko mwebaza olw'emikisa gy'akuwadde. The blessings and the opportunities. Mubireko mwebaza olw'emikisa gy'akuwadde. The blessings and the opportunities. Mubireko mwebaza olw'emikisa gy'akuwadde. The blessings and the opportunities. Mubireko Mukama yebale okuteeka ku mwanjo. Amannya go gali mu kibatu kye. Yimusse emikono mukubireko omwebaze. Mukubire engalo ez'amaanyi. Amannya go gali mu kibatu kye. Amannya go gali mu kibatu kye. Amannya go yagateekawo tosobola kwerabirwa. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe taata nsiima. Zikubire waggulu mugambe taata nsiima. Zikubire waggulu mugambe mukwano gwange nsiima. Zikubire waggulu mugambe mukwano gwange nsiima. Mwebaze Mukama kubanga mulungi. Yeetwalira ekitiibwa n'amatendo. Damuwanika emikono waggulu nnyo. Mubire omusawo ajjanjaba obulamu. Mubire oyo inshuwalensi y'obulamu bwaffe. Mubire oyo inshuwalensi y'obulamu bwaffe. Yeebale taata. Yeebale mukwano gwaffe. Yeebale munywanyi waffe asinga. Yeebale eyatandika omulimu omulungi mu bulamu bwo. Mubireko mugambe weebale yatandika omulimu omulungi mu bulamu bwange. Mubireko mugambe nkwesiga. Mubireko mugambe Mukama nkukkiririzaamu. Mubireko mugambe Mukama gwe ssuubi lyange. Mubireko mugambe Mukama gwe inshuwalensi yange. Mubireko mugambe Mukama gwe bulamu bwange. Mubireko mugambe gwe byonna mu byonna. Bwe bambuuza nti neesigaani sirina mulala. Wanika emikono omubire mugambe neesiga gwe. Gwe lwazi lwange kwenyweredde Mukama. Oyo lwe lwazi, tetulina lwazi lulala. Mukubire engalo ez'amaanyi waggulu. Haleluya. Tuula nga boogenda okutula mu kyamagero kyo. Weebale kunoonya Mukama, weebale kwagala Mukama. Weebale kwewaayo. Weebale okumwagala, weebale okukkiriza Katonda. Omulembe ogulimu n'abakkiriza ebiwuka, n'abakkiriza emiti. Bakkiririza mu bitonde. Negwe n'obanga okkiririza mu Katonda yennyini. Wanika emikono okuba engalo ez'amaanyi olw'ekisa ekyo. Wanika emikono wootudde zikubire waggulu. Yimusa emikono gyo gigole bulungi. Waayo ekisiibo kyo tuli mu wiiki esembayo. Waayo ekisiibo kyo tuli mu wiiki yaffe esembayo. Waayo ekisiibo ky'ensonga zo zisimbe. Waayo ekisiibo ky'ensonga zo zinnyonnyole. Waayo ekisiibo kyo ensonga zo zimukwase. Waayo ekisiibo kyo ensonga zo zikwase Mukama. Ensonga zo ziteeke ku mmeeza ya Mukama. Waayo ekisiibo kyo ensonga zo zimuwe. Waayo ekisiibo kyo obulamu bwo bwonna bumukwase. Obulamu obw'omubiri bumukwase. Obulamu obw'ebirowoozo byo bumukwase.
obulamu obw'omwoyo gwo bumukwase, emirimu gyo gimukwase, pulaani ezo zimukwase, mukwase byonna, mukwase byonna Mukama, mukwase byonna Mukama, mukwase byonna Mukama, mukwase byonna Taata, mukwase byonna mu kusaba n'okusiiba kuno. Tojja kuswala, yagaana. Yagamba abo abakusunguwalidde be baliswazibwa. Tojja kuswala, yagaana. Yagamba abo abefuula abakusunguwalidde be baliswazibwa. Yagamba abo abakusunguwalidde be balikwatibwa ensonyi. Togenda kukwatibwa nsonyi, yagaana. Yagaana, yagamba tolikwatibwa nsonyi. Togenda kulwa maanyi, yagamba anaakuwanga amaanyi. Yimusse emikono waggulu mugambe, Taata, byonna bye wayogera ku bulamu bwange bituukirize. Mwegayirire Mukama mugambe byonna bye wayogera ku bulamu bwange bituukirire. Mwegayirire Mukama mugambe byonna bye wayogera ku bulamu bwange, Taata, bituukirire. Mwegayirire mugambe, Taata, byonna bye wayogera ku bulamu bwange bituukirire. Eyayogera mwesigwa, abange yayogera mwesigwa, abange atuyita mwesigwa n'okukola yakolera ddala. Abange Katonda yakuteekawo mwesigwa. Yagamba abo abalwana nawe balibula. Yagamba abo abakuziyiza balibula. Alwane n'abalwana naawe, yimusse emikono gyo. Waayo ekisiibo kyo, waayo okwegayirira kwo, waayo okusaba kwo, waayo okusiiba kwo, waayo okusaba kwo, waayo okusiiba kwo. Ensozi zisaanuuka mu maaso ge. Ensozi zisaanuuka mu maaso ge. Ensozi zisaanuuka mu maaso ge. Tewali lusozi luwanvu Mukama lwataseeteeza. Tewali mbeera nnene Katonda gy'atatambaala. Tewali lusozi luwanvu Mukama lwataseeteeza. Tewali mbeera nnene Mukama gy'atatambaala. Yimusse emikono, maaso go gatunulire ye. Ebibyo byonna bimukwase, kabibeere nga bifaanana bitya. Ebibyo byonna bimukwase, kabibeere nga babyogerako ki. Tewali kitandika ne kitakoma. Eno ye wiiki ekomekkereza ekizibu kyo. Bw'okkiriza, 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 eno ye wiiki ekomekkereza ekizibu kyo. Otyo yogera ne Mukama. Yogera ne Mukama kubanga oyo yalina kyasobola okukola ku mbeera zonna. Yogera ne Mukama kubanga oyo yalina kyasobola okukola ku mbeera zonna. Yogera ne Mukama kubanga oyo yalina kyasobola okukola ku mbeera zonna.
yogera ne Katonda. Tobaako mbeera gy'osirikira. Ekyalemedda bonna kye batya okwogerako. Yimusa emikono kyogere mu maaso ga Katonda. Bonna bakitya. Mukama talina kintu kyonna kyesimba mu maaso ge. Asobola Katonda waffe. Yimusa emikono waggulu ogiwube ng'osinza bw'osaba. Yimusa emikono waggulu omugiwube ng'osinza bw'osaba. Yimusa emikono waggulu ogiwube ng'osinza bw'osaba. Giwube bw'obanga wooli olina obusobozi obuwanika emikono wakati mu kusinza ng'ate bw'osukuma essaala yo. Wakati mu kusinza ng'ate bw'osukuma essaala yo. Wakati mu kusinza ng'era bw'osukuma essaala yo. Akola ebinene Mukama. Akolere ku bizinensi eyo gy'oyagala akoleko. Akoordinatingira abagagga abo b'oyagala akoordinatinge. Akukoordinatingira abagagga abo b'oyagala akoordinatinge. Akwate ku mitima. Akwate ku mitima gy'abalinawo bakukkiririzeemu. Akwate ku mitima gy'abalinawo bakukkiririzeemu. Akwate ku mitima gy'abalinawo bakukkiririzeemu. Ky'obadde onoonyeza ebbanga eddene Mukama akireete mu ngalo zo. Ky'obadde onoonyeza ebbanga eddene Mukama akireete mu ngalo zo. Ky'obadde onoonyeza ebbanga eddene Mukama akireete mu ngalo zo. Ky'obadde onoonyeza ebbanga eddene Mukama akireete mu ngalo zo. Ali ku Soloti FM, ali ku Soloti TV, ali ku Soloti Media App, ali ku YouTube, ali ku Facebook, ali ku TikTok, ali ku mikutu gyaffe gyonna. Toli wala n'amaanyi ga Mukama. Toli wala n'amaanyi ga Katonda omulamu. Akuwulire Mukama. Taata wulira omukazi oyo asaba. Taata wulira omuwala oyo asaba. Taata wulira omulenzi oyo asaba. Taata wulira omwami oyo asaba. Taata wulira abantu babakukowoola. Taata wulira omukadde oyo asabira abaana be. Wulira maama asabira abaana be. Mukama wulira maama asabira abaana be. Mukama wulira maama asabira abaana be. Mukama wulira taata asabira abaana be. Mukama wulira taata asabira abaana be. Wulira Mukama abaana abakukaabira obitereeza ebyabwe. Waŋŋambye ogenda kutereeza eby'abaana. Waŋŋambye ogenda kutereeza eby'abazadde. Awabadde okweraliikirira nga success ebuze. Taata ajjawo ebyeraliikiriza. Awabadde okweraliikirira nga success egaanye. Taata ajjawo ebibedde byeraliikiriza. Mbasabira Mukama akube ekkubo. Mbasabira taata akube ekkubo. Mbasabira Mukama akube ekkubo. Yimusa emikono gyo waggulu muwubireko. Mugambe taata neesiga ggwe. Okukkiriza kwange kuli mu ggwe. Essuubi lyange liri mu ggwe. Nze nali sirina kyenzikiriza. Nali sirina ssuubi. Nga sirina kwagala. Nali neegomba abafudde. Bwe wakomyawo essuubi Mukama. Bwe wakomyawo okwagala mu nze. Bwe wakomyawo okukkiriza. Onkolere taata. Akukolere kabaka wa bakabaka.
akukolere yakomyawo essuubi, akukolere yakomyawo okwagala, akukolere yakomyawo okukkiriza. Akukolere yimusa emikono gy'otega ebibatu by'owaggulu, ebibatu biwanike waggulu. Musabe ku ssente Mukama, musabe ku ssente, musabe ku ssente wabeewo by'otereeza, musabe ku ssente wabeewo by'ofikisinga, musabe ku ssente wabeerewo by'otereeza. Waliwo kyakoze tolinga bwe wali, naye naawe wooli akuggyewo akwongere ku levo eya waggulu. Waliwo kyakoze tolinga bwe wali, naye naawe wooli akuggyewo akuteeke ku levo eya waggulu. Yimusa emikono gyo, yimusa ebibatu musabe ku ssente, yimusa ebibatu ebyo musabe ku ssente, yimusa ebibatu ebyo musabe ku ssente. Zosuubira ne zootosuubira Mukama azireete, zosuubira ne zootosuubira Mukama azireete, zosuubira ne zootosuubira Mukama azireete. Akuteeke wakati mu mukisa gwe. Yimusa emikono mugambe taata mpa omukisa gwa ssente, mugambe taata mpa omukisa gwa ssente, mugambe taata mpa omukisa gwa ssente n'amagezi agazikozesa. Akuwe ssente n'amagezi agazikozesa ne zibeera nga bye zikola bya bugagga bwa nsibo. Akuwe Mukama, akuwe kabaka w'abakabaka, kusabira akwongeremu amaanyi. Ebirooto by'Omukama abituukirize. Ennyumba y'ekirooto kyo Katonda agikuzimbire nga tekuli kibulako mu linnya lya Yesu. Zikubire waggulu yaniriza amafuta. Ennyumba y'ekirooto kyo Katonda agikuzimbire nga twali kibulako. Ennyumba y'ekirooto kyo Katonda agikuzimbire nga twali kibulako. Ennyumba y'ekirooto kyo Mukama agikuzimbire nga twali kibulako. Olabe ekisa kya Katonda, olabe omukono gwa Mukama. Kusabira essala z'osabidde ebbanga eddene, Katonda atandika ozaanukula. Tandika okunoga ebyamagero. Yimusa emikono sika ebyamagero. Tandika okunoga ebyamagero mu linnya erya Yesu. Tandika okunoga ebyamagero mu linnya erya Yesu. Tandika okunoga ebyamagero mu linnya erya Yesu. Si mu linnya ddala lyonna. Tandika okunoga ebyamagero mu linnya erya Yesu waffe. Tandika okunoga ebyamagero mu linnya erya Yesu oyo. Tandika okunoga ebyamagero mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Tandika okunoga ebyamagero mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Wemmeeka taata kibakolere. Miracle worker taata kibakolere. Promise keeper Mukama kibakolere. Wemmeeka taata kibakolere. Miracle worker kikole Yesu waffe. Promise keeper Mukama wange kikole. Kikolere omuwala oyo naye abeere mbasanyuka. Kikolere omuwala oyo naye abeere mbasanyuka. Akibakolere basingoozi, akibakolere abafumbo, akibakolere Mukama basingoozi, akibakolere abafumbo. Mukama akibakolere basingoozi, akibakolere abafumbo. Mukama akibakolere, akibakolere. Sika omukisa ogwo, sika omukisa gwe. Sika omukisa gwe, sika ogw'ensonda zonna.
yimusa ku mikono, sika ogw'ebuvanjuba n'ogw'ebugwanjuba, sika ogw'omu mambuka, sika ogw'omu maserengeta, sika ogw'omu masekati. Mukisa gwa Mukama gusike, mukisa gwa Mukama gusike, mukisa gwa Mukama gusike, omukisa gwa Mukama gusike. Sika amawulire amalungi mu linnya lya Yesu, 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 sika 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 sika. Yimusa emikono waggulu kigole bulungi. Tega ebibatu by'osaba ebisumuluzo eby'enjawulo, ebibatu biwanike bulungi okusinga ebya neighbour. Saba ebisumuluzo eby'enjawulo, saba ebisumuluzo eby'enjawulo, saba ebisumuluzo eby'enjawulo, eby'edduuka eddene, eby'ennyumba eyiyo, eby'emmotoka eyiyo, eby'emmotoka ya bizinensi. Saba ebisumuluzo eby'enjawulo, ebya ofiisi ng'okolera abalala, n'ebya bizinensi ng'okola ebibyo. Saba ebisumuluzo, saba, saba ebisumuluzo, saba ebisumuluzo. Lugenda kuba lumu ng'emikono egyo gye wawanika nga nkuwaliriza buwaliriza, nga byonna bye wayogerako birina mu ngalo. Siri mulimba, siri mulimba, siri mulimba, kyenjogerako nkimanyi. Yimusa emikono waggulu, ebibatu biteeke waggulu gwe yatula ebisumuluzo. Saba ebisumuluzo by'emirimu, saba ebisumuluzo bya residensiyo, saba ebisumuluzo by'ebidduka ng'obiwa abalala ne bavuga. Saba ebisumuluzo by'ekidduka ekikyo, saba ebisumuluzo eby'amaduuka agatali gamu. Akuwa ebisumuluzo, obeere ne branches mu business. Akuwa ebisumuluzo Mukama, obeere ne branches mu business. Akuwa ebisumuluzo taata, ng'olina ebisumuluzo bya wano ne wali ne wali ne wali. Akuwa ebisumuluzo ng'olina apartment, si Mukama akuwa ebisumuluzo. Ng'olina abapangisa ddala, Mukama akuwa ebisumuluzo, akuwa ebisumuluzo. Yimusa ebibatu ebyowaggulu, saba ebisumuluzo bya ofiisi enneneko, saba ebisumuluzo bya ofiisi enneneko, saba ebisumuluzo bya ofiisi enneneko. Esobola okuba ya kitongole, esobola okuba ofiisi ya ministry, ate esobola okuba ofiisi naawe gye weekoledde, ng'eyo ye main office yo naye ng'oli kwakomya amaaso. Bizinensi zo zonna nga ozigattiraawo. Nsaba Katonda akumpeera ebisumuluzo. Ayogera mu Isaaya 22 olunyiriri olwa 22. Isaiah 22:22. God says that the keys of David I shall lay on his shoulder. He shall open and no one shall shut. The keys of David I shall lay on his shoulder. He shall open, no one shall shut. And he shall shut, and no one shall open. Isaiah 22:22. Agamba n'ebisumuluzo by'ennyumba ya Dawudi ndibiteeka ku kibeegabega kye.
bw'aliggulawo tubali bawaggalawo, ate bw'aliggalawo tubali bawaggulawo. Katonda akuwa ebisumuluzo eby'omwoyo, akuwe n'ebisumuluzo bya mmeto. Nkusabira Katonda akuwa ebisumuluzo eby'omwoyo, ate akuwe n'ebisumuluzo ebya mmeto. Kati wanike emikono ozikubire waggulu, yaniriza ekisa ekyo, yaniriza emikono ozikubire waggulu. Katonda akuwa ebisumuluzo eby'omwoyo, ate akuwe n'ebisumuluzo bya mmeto. Katonda akuwa ebisumuluzo by'omwoyo, ate akuwa ebisumuluzo ebya mmeto. Akuwe Mukama ebisumuluzo eby'omwoyo, ate akuwa ebisumuluzo ebya mmeto. Wanika emikono mugambe Taata, yonna gye ndaga enzigi zeggule. Wanika emikono mugambe Taata, yonna gye ndaga enzigi zeggule. Wanika emikono mugambe Taata, yonna gye ndaga enzigi zeggule. Wanika emikono mwegayirire mugambe Taata, yonna gye ndaga enzigi zeggule. Mugambe Taata, yonna gye ndaga enzigi zeggule. Mugambe Taata, yonna gye ndaga enzigi zeggule. Akuteeke mu bajeti empya. Akuteeke mu bajeti empya. Wanika emikono egyo waggulu mugambe Mukama, nteeka mu bajeti yo. Akuteeke mu bajeti ye. Akuteeke mu bajeti. Bajeti ya Mukama erimu obulamu. Bajeti ya Mukama erimu amagezi. Bajeti ya Mukama erimu favor. Bajeti ya Mukama erimu okuggulawo enzigi. Bajeti ya Mukama erimu ssente. Bajeti ya Mukama mulimu ssente ezituukiriza ebirooto. Bajeti ya Mukama erimu ssente ezituukiriza ebirooto. Mugambe Taata onteeke mu mbalirirayo. Mugambe Taata onteeke mu mbalirirayo. Mugambe Taata onteeke mu mbalirirayo. Akuteeke mu mbalirira. Akugabirire. Akuteeke mu mbalirira. Mukama era akugabirire. Akuteeke mu mbalirira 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 ye Mukama era akugabirire. Nkusabira breakthrough mu linnya lya Yesu. Kusabira breakthrough mu linnya lya Yesu. Kusabira breakthrough mu linnya lya Yesu. Ali mu kibuga naawe ali mu kyalo naawe ali emitala w'amayanja, abali mu mawanga ag'enjawulo, abali mu service eno kati, Katonda akuwe breakthroughs eziwera mu linnya lya Yesu. Financial breakthrough. Akugulirewo enzigi Mukama. Yimusse emikono omuwubire mugambe Taata nziguliraawo. Muwubireko mugambe Taata nziguliraawo. Muwubireko mugambe Taata nziguliraawo. Muwubireko mugambe Taata nziguliraawo. Akugulirewo kubanga asobola. Ewalema abeewammwe Katonda waaba akuyisiza ddala. Akutwale ku level endala, oyambeko ku b'ekika, oyambeko ku bantu ba Katonda ab'enjawulo. Akutwale ku level endala Mukama. Yimusse emikono muwubire mugambe ngenda kujulira. Yimusse emikono muwubire mugambe ngenda kuwera obujulizi. Kusabira amafuta ge tusiibiramu. Katonda akufuula omujulizi omulamu mu linnya lya Yesu. Kusabira amafuta ge tusiibiramu. Katonda akufuula omujulizi omulamu mu linnya lya Yesu. Kusabira amafuta ge tusiibiramu. Yimuka ku bigere ebyo. Buli omu yimuka. Wanika emikono egyo waggulu. Yimuka ng'oyanguwa. Wanika emikono egyo waggulu muwubireko. Muwubireko mugambe Taata ntwala amafuta ag'okubeera omujulizi omulamu.
Muwubireko mugambe taata ntwala amafuta ag'okubeera omujulizi omulamu. Muwubireko emikono gyo gibeere waggulu kujja neibawo. Mugambe saze kusaaga Mukama ntwala amafuta ag'obujulizi obulamu. Muwubireko mugambe Mukama ntwala amafuta ag'obujulizi obulamu. Ntwala amafuta ag'okukola ebyalemedda. Ntwala amafuta ag'okukola ebyenjawulo. Ntwala amafuta ag'okukola ebinene. Ntwala amafuta ag'okukola ebyewuunyo. Wanika emikono waggulu bulungi, zikubire Mukama waggulu. Zikubire Mukama, zikubire Mukama, zikubire waggulu kw'okusingako awo. Zikubire waggulu kw'okusingako awo. Yambala ekisa kya Katonda, zikubire waggulu. Kowola buli kyoyagala, kowola amagezi, kowola feva, kowola ekisa, kowola obulamu, amaanyi ge. Oweddemu mangu amaanyi, wandi zikubidde waggulu okusinga nebawo naye alabire ku gwe. Zikubire waggulu omutwe gwo. Mugambe taata nyaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwange. Nyaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwange. Nyaniriza omwoyo omutukuvu mu bulamu bwange. Yimusa emikono kigole bulungi waggulu. Kigole bulungi, muwubireko mugambe Mukama osaana ekitiibwa. Osaana amatendo gwatukolera atasosola mu bantu. Osaana ekitiibwa n'amatendo gwatukolera atasosola mu mawanga. Osaana ekitiibwa n'amatendo gwatukolera atukolera nga tobuuzizza wa gye tuva, kubanga byonna obimanyi Mukama. Muwubireko oyo amanyi ebibyo, agenda okukukolera n'abalabe babule, agenda okukukolera n'abakuziyiza babule, agenda okukukolera n'abadde bakwagaliza okuswala babule, agenda okukukolera n'abadde bakwagaliza ennaku babule, agenda okukukolera n'abadde bakusekerera babunire. Muwubireko Mukama kubanga agenda kukukolera. Olwedde ekyoyina ekyokubanga oli mulamu kinene. Kyolina ekyokubanga oli mulamu kinene. Golola bulungi emikono gye waggulu, obeerenga akwata ku ggulu. Kati mukubire engalo eza waggulu awo. Ezo mugambe weebala ekirabo eky'obulamu. Mugambe weebala ekirabo eky'obulamu. Mugambe weebala ekirabo eky'obulamu. Zikubire waggulu nnyo kusingako awo. Mugambe weebala ekirabo eky'obulamu. Bannanga omuntu be yeebaza bamwongera. Zikubire ddala baweebaza bakwongera. Omuntu be yeebaza bamwongera, zikubire ddala. Asanyukira okubanga okyali mulamu, zikube. Naawe atanalaba mugaso gwa bulamu, Mukama agenda kukwatako. Ogenda kulaba omugaso gw'obulamu bwo. Akukole bulungi taata. Yimusa emikono gye waggulu, kigolole bulungi. Ebibatu bitege waggulu. Kusabira Katonda akugirewo ebbanja. Alina ebbanja, oba lya banka, oba lya manerenda, oba lya renti, oba lya muntu sekinoomu. Nsaba Katonda akugirewo ebbanja wiiki eno. Wiiki gye tusembyayo mu kisiibo, Mukama akugirewo ebbanja. Yimusa emikono gyo. Wiiki gye tusembye mu kisiibo, Mukama akugirewo ebbanja. Akukwatiddeko abakubanja tebananyega kigambo, naye nsaba Katonda akugabirire. Gwoba okubira abakubanja ng'obagamba ngenda basasula. Nsaba Katonda akugabirire. Gwoba okubira abakubanja ng'obasaba akawunti. Nsaba Katonda akugabirire. Gwoba okubira abakubanja ng'obagamba akasente weekali wano. Yimusa bulungi ebibatu byo waggulu. Akasente Mukama akateeke mu ngalo ezo. Akasente Mukama akateeke mu bibatu byo. Akasente Mukama akateeke mu ngalo ezo. Nsabira abali e Bulaaya, nsabira abali mu Amerika, nsabira abali e Canada, nsabira abali e Korea, abali mu Asia, abali mu Australia, nsabira abali mu UK, abali mu Europe yonna, nsabira abali mu mawanga ga Buwarabu, nsabira abali mu mawanga ge Buwarabu, nsabira abali e South Africa, nsabira abali mu Afirika yonna, nsabira abali mu mawanga agatwetoolodde,
sabira abali mu Uganda mu Central, mu East, mu North, mu West, sabira abali mu Uganda border to border. Katonda akusasulira ebbanja. Nkiwulidde. Wanika bulungi ebibatu by'owaggulu mugambe Mukama ebbanja liveewo. Wanika bulungi ebibatu by'owaggulu mugambe Mukama ebbanja liveewo. Wanika bulungi ebibatu by'owaggulu mugambe Mukama ebbanja liveewo. Wanika bulungi ebibatu waggulu mugambe Mukama ebbanja liveewo. Mugambe Yesu nkusaba ebbanja olinzijeko. Mugambe Yesu nkusaba omugugu gw'ebbanja oguntikkule. Nsaba Katonda ngobanise emikono egyo akutikula omugugu gw'ebbanja, akuwonya endwadde ezibadde zikuluma, akugirewo ebizibu ebadde bikubuza otulo, engeri yonna gy'obadde oyiganyizibwamu Setaani, Katonda abiyingiremu mu linnya erya Yesu. Tugenda okujja mu night prayer ku Lwokutaano e Kanani nga waliwo alina obujulizi obunene yaliwo oyo. Tugenda okujja mu night prayer ku Lwokutaano e Kanani nga waliwo alina obujulizi obunene yaliwo oyo mulabeko. Tugenda okujja mu night prayer ku Lwokutaano e Kanani nga waliwo alina obujulizi obunene yaliwo oyo mulabeko. Tugenda okujja mu night prayer ku Lwokutaano e Kanani nga waliwo alina obujulizi. Tugenda okutuuka mu Sunday service efundikira ekisiibo nga waliwo alina obujulizi obuteegaanika. Tugenda okutuuka mu Sunday service efundikira ekisiibo nga waliwo alina obujulizi obuteegaanika. Ayagala visa Mukama agikuwe. Ayagala visa Mukama agikuwe. Ayagala visa Mukama agikuwe. Ayagala ticket Mukama agikuwe. Ayagala ticket Mukama agikuwe. Ayagala ticket Mukama agikuwe. Ayagala contract Mukama agikuwe. Ayagala contract Mukama agikuwe. Ayagala contract Mukama agikuwe. Ayagala obutuuze Katonda omulamu abukuwe. Ayagala obutuuze Katonda omulamu abukuwe. Ayagala obutuuze Katonda omulamu abukuwe. Ali mu kooti Mukama afulumye ng'oli muwanguzi. Ali mu kooti Mukama afulumye ng'oli muwanguzi. Ali mu kooti Mukama afulumye ng'oli muwanguzi. Alina abakwesimbyemu Mukama abalindigule ku ttaka. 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 Ebigambo ebyadde bikugolokokeddeko Katonda abizikize mu linnya erya Yesu. Zikubire waggulu yaniriza amaanyi agazikiza ebigambo. Zikubire waggulu okusinga neighbour. Yaniriza amaanyi agazikiza ebigambo. Yaniriza amaanyi agazikiza ebigambo. Yaniriza amaanyi agazikiza ebigambo. Yaniriza amaanyi agazikiza ebigambo. Otyo yaniriza amaanyi agazikiza ebigambo. Yimusa emikono gyo waggulu gigolole bulungi. Sabayo obujulizi nga 5 6 bw'ogamba tutuuka ku Sande okumaliriza ekisiibo nga mbulina. Busabire wakati mu kwesiga Mukama n'okumukkiriza. Busabire wakati mu kwesiga Mukama n'okumukkiriza. Busabire obujulizi wakati mu kwesiga Mukama n'okumukkiriza. By Sunday tweyiwa ku Kanani okuweera Mukama obujulizi nga tumaliriza ekisibo nga bwonna bw'osabye wabufunye. By Sunday ojja kumaliriza ekisibo naye ng'olina obujulizi obusinga obunene. By Sunday ogenda kujja okumaliriza ekisibo naye ng'olina obujulizi obusinga obunene. Kusabira gwatandika bizinesi Mukama agiteekemu omukono gwe. Kusabira gwagenda okusima omusingi gw'ennyumba Mukama yaba akusimira omusingi yaba akuzimbira. Kusabira gwabadde n'emirimu nga gibadde giweddemu amaanyi Katonda agyongeremu amaanyi. Kusabira abadde akendedde kapito Katonda akwongere kapito. Kusabira yalabanga ku ssente naye ng'obadde tokyaziraba Katonda azikuyiiraawo okubanga asobola. Abange twali kirema Katonda akuyiiraawo ssente Mukama mu ngeri ya byewuunyo. Akantu akatono ng'olaba kaleese ssente nnyingi. Akantu akatono ng'olaba kaleese omukisa munene.
wanika emikono waggulu mugambe taata kyange ekyo gigolole bulungi beera nga akwata ku ggulu mugambe kyange ekyo Mukama kyange restoration eyo yange Katonda akuddizeewo favor akuddizeewo emikisa akuddizeewo obulamu Katonda akuddizeewo sente muwubireko Mukama muwubireko taata muwubireko omulungi waffe muwubireko ayina pulaani ennungi gye tuli muwubireko mugambe taata onkulembere wiiki eno nga bw'otankulemberangako muwubireko mugambe taata onkulembere wiiki eno nga bw'otankulemberangako buli kasimu akalungi n'eka meseji kajja ewange muwubireko musabe buli kasimu akalungi n'eka meseji kabere nga kajja ewuwo azibukule ebituli by'eggulu Mukama akuyiira obugagga bwe azibukule ebituli by'eggulu Mukama akuyiira omukisa awambe emyoyo emibi gyonna egifugira mu bbanga amasimu amalungi gajje gy'oli awambe emyoyo emibi gyonna egifugira mu bbanga amasimu amalungi gajje gy'oli awambe emyoyo emibi gyonna egifugira mu bbanga messages ennungi zonna zijje gy'oli awambe emyoyo emibi gyonna egifugira mu bbanga messages ennungi zijje gy'oli in the name of Jesus. Wanika bulungi emikono obeere nga akwata ku ggulu mukubire engalo ez'amaanyi kubanga ddamu essaala zonna mukubire engalo ez'amaanyi kubanga ddamu essaala zonna zikubire waggulu okusingako awo addamu essaala zonna yimusa emikono gyo sabira Isirayiri Mukama agiwangulire sabira Isirayiri Mukama agiwangulire sabira Isirayiri Mukama agiwangulire sabira Yerusaalemi ne Isirayiri gibeere mirembe sabira Yerusaalemi ne Isirayiri gibeere mirembe sabira Yerusaalemi ne Isirayiri gibeere mirembe sabira Abayudaaya omukisa ku bugazi bw'ensi eno yonna sabira Abayudaaya omukisa ku bugazi bw'ensi eno yonna sabira Abayudaaya omukisa ku bugazi bw'ensi eno yonna sabira Bannayuganda abali ebweru omukisa abagenda edda abakagenda abali mu kkubo n'abasitula wiiki eno tubateeka mikono gya Katonda era omukisa tugubasindikira abasabi n'abasiibi abali mu mawanga ag'enjawulo Katonda abafuula abajulizi abalamu nga naffe bw'atufuula abasabi n'abasiibi abali mu mawanga ag'enjawulo Katonda abafuula abajulizi abalamu nga naffe bw'atufuula abasabi n'abasiibi abali mu mawanga ag'enjawulo Katonda abafuula abajulizi abalamu nga naffe bw'atufuula naawe alina by'ogobako byonna biyitemu yimusa emikono waggulu saasaanya omukisa mu Uganda border to border yimusa emikono waggulu saasaanya omukisa mu Uganda border to border saasaanya omukisa mu Uganda border to border saasaanya emirembe n'obutebenkevu mu Uganda border to border saasaanya emirembe n'obutebenkevu mu Uganda border to border saasaanya omukisa emirembe n'obutebenkevu mu Uganda border to border abakola safari amakubo gabeere clean abakima emaali nga bagijja eri bagireeta eno bagijja eno bagitwala eri emaali etambule abakola bizinensi emirimu gitambule mu kibuga ne mu kyalo ebibuga by'eggwanga ebyenjawulo emikisa gibeereyo buli muntu gy'akolera alabireyo omukono gwa Katonda ogw'amaanyi mu linnya erya Yesu yimusa emikono gyo waggulu sabira abakuuma ddembe abasajja n'abakazi abambala yunifoomu abo sabira abakuuma ddembe abasajja n'abakazi abambala yunifoomu abo sabira abakuuma ddembe abasajja n'abakazi abambala yunifoomu Katonda abakolere abakozese mirembe gye bakuuma mu ggwanga lino gibeere ne mu mitima gyabwe gibeere ne mu maka gaabwe tubasabira okuva ku Commander in Chief CDF ne bakamandazi bonna paka ku musajja n'omukazi asembayo wansi okukuuma eddembe Katonda abakole bulungi era abakozese
ekisa kya Katonda kirabisibwe, wabeerewo obujulizi obuteegaanika, wabeerewo obujulizi mu bakuumaddembe mu linnya erya Yesu. Eggwanga libeeremu emirembe. Gw'osazewo zikubire ddala, zikubire ddala, zikubire ddala, zikubire ddala. Haleluya. Enjala ebaluma kisiibo. Haleluya. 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 Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Afuge Mukama era afugire ddala. Buli omu yimuka ku bigere tusabe essaala ya Mukama affe. Yimuka ku bigere ebyo, essaala ya Mukama affe, the Lord's Prayer. Wanika emikono gigolole bulungi waggulu. Kale mukubire engalo kubanga okyali mulamu. Mukubire engalo omwebaliza obulamu, tewaliwo kyabugaga kyenkana bulamu. Mwebaliza obulamu obwo. Atwala ekitiibwa n'amatendo. Wanika emikono gyo, essaala ya Mukama affe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina, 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 amiina. Nsanyusa obbalaba. Yanirizaako ku muliraanwa wo. Yanirizaako ku muliraanwa wo, mugamba oli mu birobyo. Mugamba oli mu birobyo. Bino birobyo bya kuzimba, bya kwezimba. Bino birobyo bya kutoola bujulizi. Birobyo bya kumaliriza ebibadde bitannaba kuggwa. Mugambe Katonda akwagala era akulina mu bajeti ye. Zikubire Mukama mu linnya erya Yesu. Katonda agenda kukukwatirako, ogenda kuwangula omulabe mu linnya erya Yesu. Zikubire ddala zinoge. Katonda agenda kukukwatirako, ogenda kuwangula omulabe. Nziramu okuddamu okujjukiza ani mulabewo ayabadde mu saavisi gyo. Mukama yeebazibwe. Ataagibaddemu naawe Mukama yeebazibwe. Kati wandiika. Katonda ayogera naffe, atugamba mu Isaaya 41 okuva ku lw'ekkumi okutuuka ku lunyiriri olw'ekkumi-n'ebbiri. Era zenyirize tulimu mu kisiibo nga tukkiriza nti Katonda agenda kuzituukiriza mu bulamu bw'abantu be. Akugamba totya, n'akiteekako okukoma so that okirwako otegere nti ogaaniddwa okutya. Totya, kubanga nze ndi wamu naawe. Tokeŋŋentererwa, kubanga nze Katonda wo. Naakuwanga amaanyi, weewaawo naakuyambanga, weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Laba, abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi, baliswazibwa. Abo abawakana naawe balibanga si kintu era balibula. Olibanoonya so tolibalaba abo abakuziiza. Abo abalwana naawe balibanga si kintu era ng'ekirerya. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, abaana bo bano Mukama wange Taata bazze mu maaso g'okuwulira gy'oli. Mpaayo saaviisi eno neyongera okwewaayo gy'oli,
onkozese Mukama mu ddakiika zino njogere ekigambo kyo nga bwe kiri, wabeerewo omutima oguwona, wabeerewo omuntu awonyezebwa byonna thalale, awona omwoyo, omubiri, ebirowoozo n'embeera embi eve mu bulamu bwe. Oli wamu naffe gwe Katonda, tuwali mulala, era obulokozi bwaffe buva gy'oli mu linnya erya Kristo Yesu Mukama ffe. Service tugitadde emikono gyo. Amiina. Katonda asooka n'akagambo kano nti totya, n'akawakkoma. Totya nti onaabeerawo otya. Katonda amanyi bw'onoobeerawo. Kiwandiike. Katonda amanyi bwe nnaabeerawo. Osobola okiwandiika nga kitunulidde ggwe. Oba n'okiwandiika omusomi yenna asomamu akitegeere. Katonda amanyi bwe nnaabeerawo. Osobola okiwandiika bw'otyo. Oba osobola okiwandiika nti Katonda amanyi bw'onoobeerawo. Nina mukwano gwange yafuna akisidenti, naye Mukama n'amuyamba n'awona. Awazibwa ennyo. Yali ku pikipiki, motoka n'ebakuba. Motoka muzimanyi, aba pikipiki oluusi kiba kizibu kubanga ekukuba ate n'ekusuula mu ndala. Naye oba jjembe lya pikipiki lyamufumita, eriiso katono lirugende, naye eriiso liraba, amaaso ge gombi galaba. Naye ekimundeeseza mu njiri eno kye kino nti amaaso galaba, Katonda n'engeri gye yayambamu. Waliwo obuntu obwakutukakutukaawo, naye abasawo yabawa amagezi, baamutunga alaba. Naye kino kye kyamubaako nti wadde eriiso liraba bulungi, temuli maziga. Tokuba ngalo, sooka owulize. Temuliimu maziga. Amaziga be gaba tegaliimu, si ge gokka, temuli mazzi. Eriiso eryo erimu temulimu wadde amazzi. Noneekyo eriiso ekkalu lisiiwa mu kikuta kyalyo n'okusinga kamulali. Simanyi oba wali weesimuddeko, naye bw'omala okwesimula n'obanga ate okoze ensobi wakalidde ddala n'owulira obubalagazi obuli awo. Kaakati waliwo tubu ze baakola, kati gye banyigiramu buli mwezi aba alina okugulayo tubu ekwata mu $5,000 gye banyigiramu. N'amaziga g'olabanga agatalina makulu, era nga tugamba Mukama otusangula amaziga, nayo likwidi eri awo ya mugaso okusinga bw'olowooza. Amaaso g'okubanga galimu amaziga ga mugaso. Lwaki muleese mu njiri eno nti asasula sente abamu nga zisinga rwentiwo emirundi 2 okufuna ku mazzi mu liiso erimu. Kati nkireese kugamba teweraliikira bulamu bwo, obanga okuva obuto togulanga ku kantu kanaleeta mazzi mu liiso, togulanga ku kantu kanaleeta maziga mu maaso go, Katonda taakukolera okusinga bw'olowooza. Zikwere waggulu mu linnya erya Yesu zinoge. N'amaziga likwidi ya buseere nnyo, nti osobola okutuuka n'owanika n'ogamba kati ekyo nkitadde. Nalina mukwano gwange omulala, famire yamuyambako, baamulongoosa ne bamugulira ensigo. Ndowooza okiwulira ekyo. Mitwalo na mitwalo gya $. Naye Sara yamukwatirira okutuuka ne baamugulira ensigo, era baamutwala Buyindi gye baamulongoosereza. Naye nategeera nti kitugwanidde obutatya tutunulire Katonda nga ye amazzi tasobola gateeka mu kamwa ke. Bw'ateeka mu siipu emu, akajiiko k'amazzi nga bwe kijiiko ekitabula sukaali, balina genda mulago. Olubuto oluzimba ne lukoma eri,
amazzi n'ensigo endwadde tebikwatagana. Ne ntunula ne nga nti Mukama kiki ky'otasobola nga tukwata akacupa akalama n'okekatankira oluusi n'otamanya nawe osuula kacupa akakalu gy'okasola n'osuula busuuzi kasasiro naye nga abalala mu kaseera nga kano akaakasana onywa kiri liita namba simanya liita emu simanyi liita bbiri okikwata n'okyebulizaamu olowooza Mukama takwagadde naye ng'onywa liita y'amazzi n'ofuuyisa bulungi ensigo zonnamu buli kimu kiramu weesige Katonda gundi gwe. Kubira Mukama engalo eza waggulu, zikubire waggulu, emikono gyo gikyasobola okwegolola. Kati Katonda bw'akugamba nti totya, ye statement eggulawo, kyekigambo ekiggulawo, totya, koma. Obanga akola ku nsigo zo, n'akola ku kibumba kyo, n'akola ku kawago, n'akola ku mutima gwo, tolina bituli ku mutima, n'akola ku mawugwe go, ossa bulungi. Ekyaleeteranga abantu okufa mu COVID mawugwe. Kasita amawugwe gaafunanga ekintu ekigwira mu go, gayitamu empewo n'ofuna ebizibu. Naye Katonda akola ku organizi zo. Sirowooza nti osobola omugamba nti organizi zireke nkolera ku bya ssente. Wangi. Sirowooza nti osobola okukya ku makya n'omugamba nti Mukama omanyi organizi zo zireke nkolera ku bya ssente, nzimbire ennyumba. Katonda akola ku maaso gaago ne gaba nga galaba, galimu amazzi g'otagula, amazzi agagaletera okuzanya nga gadde eno gadde eri. Amaaso go tegakusiwa kubanga tegali dry. Every day God generates that liquid in your eyes. Give him praise. Put all your trust in him. Akamwa kaali kakukazeeko, emimiro ne gikala, ng'amalusu onuunanu n'olimi osonda amalusu togalaba. Naye olina amalusu mu kamwa, emimiro gyo girina amazzi agagibeezaawo, sisitimu yo yonna agikozeeko. Twogera ebyo nga naawe alina sisitimu ng'ena ekigitawaanya. Akugamba mwesige, mwesige yagenda okukola. Akugamba mwesige. Naawe alina ekikutawaanya, Mukama yagenda okukolera. Ayogera mu Isaaya 45 olunyiriri lwa 11. Isaaya 45:11 ayogera bw'ati, bw'atyo bw'ayogera Mukama, omutukuvu wa Isirayiri era omukozi we, nti mumbuuze ebigambo ebigenda okujja eby'abatabani bange. Mumbuuze ebigambo ebigenda okujja eby'abatabani bange, n'eby'omulimo gw'engalo zange mundagire. N'eby'omulimo gw'engalo zange mundagire. Katonda akimanyi nti embeera esobola okukutabukira n'obanga tokyamusaba, olagira bulagizi, waweddemu empisa. Ne bw'oba waweddemu empisa, Mukama asigala akyakola. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Kensinza okunonayo keeko ebikwatagana n'emirimu gy'engalo za Katonda. Tumulagire. Naye ffe titumulagira. Ffe ekyama tukimanyi, kiri mu kwegayirira. Ekyama kiri mu kwetowaza. Ekyama kiri mu kusinza. Ekyama kiri mu kwerekereza. Werekereza bwerekereza, sigamba toyina za kulya. Ate Mukama atukoze bulungi, akasana ne kabeera kangi bulungi. Omanyi waliwo lw'osaba n'osiiba, naye ng'osaba osiiba naye nga neweetha era ne bw'obadde tewandibadde mu kisiibo, toyina kye wandiwulidde. Naye kaakati kikola lot of sense.
kikola lot of sense. Kati kwerekereza kwennyini. Kati enjala si y'amaanyi ng'ennyonta. Naye enjala n'ennyonta, Bayibuli egamba nti abalumwa enjala n'ennyonta ku lw'obutuukirivu tebali bulwa kantu kalungi okuva eri Katonda. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde. Abalumwa enjala n'ennyonta olw'obutuukirivu tebali bulwa kantu kalungi okuva eri Katonda. Kati agamba ku by'emirimu gy'engalo ze tumulagire. Kyonna ekitateredde nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo kitereere mu organizo, kitereere mu sisitimu yo, kitereere okuva ku bwongo obwo, kitereere paka mu ntobo z'ebigere ebyo. Katonda akukyusize mu bulamu, akuwa obulamu obweyagaza mu linnya lya Kristo Yesu Mukama waffe. Nzizeeyo mu Isaaya 40:10 ekigambo ekisooka, totya. Byakozeeko bimala okukakasa nti tetulina kutya. Byakozeeko bimala okukakasa nti tetulina kutya. Baganda baffe bangi amatu bagataddemu ebirala gasobole okuwulira. Oteekamu abantu bateekamu obuuma abazungu bwe bakoze asobole okuwulira nga bw'owulira, nga bw'abujjamu tawulira. Naye ggwe Katonda akukutteko, toyina kyotadde mu matu okubanga owulira. Wandikubidde Mukama engalo ez'amaanyi oba gawulira. Toyina kyotadde mu matu okubanga owulira. Toyinaawo by'okozesezza. Weesize bwesizi bizigo n'abalala toyina bizigo. So Katonda bw'akugamba nti totya, era n'akugamba nti tokeŋŋentererwa, era n'akugamba nti ndi wamu naawe, kyayogerako aba akitegeeza. Lwaki ebigambo bino byogerwa? Kubanga ekituufu kiri nti eno ensi bw'eba yakutte weetaaga ayogerako naawe. Kiwandiiko ekyo. Ensonga lwaki buli kaseera tukuŋŋaana tuwulira okuva eri Katonda, tuyinza okusoma awantu weewamu, naye ne weekanga nga olinga awulirawo ekipya tokiwuliranga nako. Eno ensi bw'eba yakutte weetaaga omuntu ayogerako naawe. Eno ensi kyewunyisa nti kansala ayagala kansala. Kansala akugamba munange bakukebedde olina akawuka akaleeta siriimu, naye kankubuulire abantu bawangalidde ddala bawezezza emyaka 3 bibaawo. Kati oba olina kukyusa mu lifestyle zo n'akubuulirira ebyo yasoma bisome. She or he is a counselor by profession. Omala ogenda n'awunzika omutwe nga naye nse mukutte bubwe, yeetaaga ayogerako naye. Eno ensi teriiko munene gwetekwata, naye waliwo omukono gwa Katonda omunene ogututaasa mu mukono gw'ensi. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Eno ensi teriiko munene gwetekwata, n'akamu n'akatono taliyo. Mu nsi tewaliwo amalayo. Kiŋŋambira akuliranye bw'omala okiwandiike, mu nsi tewaliwo amalayo, n'akamu n'akatono. Omusajja afuga ensi yonna kati bamuyita Donald Trump, naye alina ebizibu ebimumala. Mu nsi tewaliwo amalayo. Kati bali mu kuyombagana ne gwe babadde gubasaza mu kabu. Bajja bombi okuwangula akalulu kano. Naggagga w'ensi yonna gwe bayita Elon Musk. Bali mu kuyomba ne Trump, bali mu lutalo lw'ebigambo n'ebirala. Naye ng'oyo ye pulezidenti w'ensi yonna kati. Naye ne pulezidenti w'ensi yonna etateredde. Mu nsi tewaliwo amalayo, wabula tufuna emirembe okuyita mu kumanya Katonda. Tufuna emirembe okuyita mu kumanya Kristo. Tufuna emirembe okuyita mu kumanya ekigambo kya Katonda. Totya. Bw'amala okugamba totya, wulira kyazzaako. Agamba kubanga nze ndi wamu naawe. Isaaya 40:10 totya. Bw'amala totya, nagamba kubanga nze ndi wamu naawe. Si totya kubanga olina empapula nnyingi.
si totya kubanga olina mikwano gyo bangi. Abalabe bava mu mikwano wangi. Abalabe baffe baali mikwano gyaffe. Abalabe baffe twagabana nabo akatono ke twalina. Abalabe baffe twebikka nabo mu kikunta kyekimu. Abalabe baffe tomanya na kumanya nsi ngeri gyekyuseemu nga bwe gambye kati Trump ne Elon Musk kabwanango. Naye waliwo atakyuka, ye Katonda waffe yatutonda abooluganda. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi takyuka. Bawo ne bwakyuka Mukama takyuka. Mukyala wo ne bwakyuka Mukama takyuka. Girlfriend wo ne bwakyuka Mukama takyuka. Boyfriend wo ne bwakyuka Mukama takyuka. Boss abadde akwagala kyetaagisa eddakiika egi omulabe n'agenda musooseka ebigambo ebibi. Ogenda okudda nga boss tayagala kutunulako. Mukama ayagala okutunulako emisana n'ekiro. Zikubire Katonda mu linnya erya Yesu. Mukama ye ayagala okutunulako emisana n'ekiro. Totya. Why? Kubanga ali wamu naawe. Ebintu byonna bye weeguya, bye wandibadde weegayirira ku balala, Katonda byakkolera. Toyina bw'obigeraagenye n'abo abakulumya omutima. Omanyi osobola n'okubanga otudde wano mu service naye nga weebuuza engeri gy'onoddingana n'omuntu oyo akuddiremu, naye nga ate ye si byaliko, oyagala akuddiremu. Weeraliikiridde n'emmere esobola oba yakulemya okulya. Oli ku Soloti TV, oli ku Soloti Media App, oli ku YouTube, oli ku Facebook, oli ku TikTok. Omaze ennaku nga tolya olw'okuba waliwo alabika nti yakuvaamu. Naye nga ku mirimu gya Katonda gyonna tasobola kukolako n'ogu. Bwe weebaka tasobola kuzuukusa. Bassebo ne bannyabo, Katonda yatuzuukusa bwe twebaka tufiira ddala. Mukubire engalo ez'amaanyi Mukama. Bwe twebaka kuba kufa kwennyini. Era omuntu asobola okuba ekifaananyi ky'okufa bwe kulibeera. Okufa kwebaka n'otazuukuka. I am just imagining. Okufa kwebaka n'otazuukuka. Okumanya okufa okwebaka kuzibu. Wali abantu ababeera n'ekintu mwali mukiwuddeko kye bayita sleepwalking. Sleepwalking. Omuntu nga yeebaka naye ng'atambula. N'ava mu buliri nga yeebase ali mu deep sleep. N'atambula. N'agenda n'aggulawo n'oluggi. N'atambula. Naye nga yeebase talina kyawulira. Era bambeera n'omuntu mu nnyumba nga aliko omwoyo ogwo ogwa sleepwalking. Ennyumba mugiggala nnyo. Ebyomu masannyalaze byonna mubijjamu ne mugajjako. Asobola okuzuukuka. Oba kuzuukuka. Asobola okusituka mu tulooto otungi n'assaako ebbinika y'amasannyalaze. Tolaba nti okwebaka kulinga okufa. Tamanyiye nti agolokose n'assaako ebbinika y'amasannyalaze. Asobola okuzuukuka n'akola ekintu naye nga yeebase. Osobola omusanga ku luggi lw'emwagadde ennyo ng'alemeddeko lwamulemye okuggula naye nga ayimiridde awo yeebase. Naye n'obuuza yabadde alagawa kiki ekibeera awo. Wano ne bw'oba wooli nga kyakuvaako kati naye nga alina sleepwalking mu bulamu bwo, tolina ky'osobola tunnyonnyola kubanga nabo batobitegeera. Simanyi oba waali. Bw'oba wooli nga kyakutama nadda era tekina butatama, kikutae mu linnya erya Yesu. Abalina abaana mu nnyumba abeebaka nga batambula, abalina abakyala mu nnyumba abeebaka nga batambula, abalina abaami, abantu abakulu n'abato abaliko omwoyo ogwo gwa sleepwalking nga weebaka naye ng'otambula, gufe tekiddangamu okubaako mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Gamba nti amiina. Kiruma nno osobola okugaana okutwala omwana mu kisulo kubanga omanye enneebaka y'omwana wo.
bajja bayita basezi naye nga temulina kakwate na busezi. Omuntu wa sleepwalking tali abantu kuba nenyini aba yeebase. But you can imagine how God takes charge. Engeri Katonda gy'atwala obuyinza bwonna nga weebase. Okwebaka amagezi gaggwamu obanga mulambo. Bangamba abasawo abasawo mu nsonyi w'ekyama kyamwe ngenda kukyogera. Bwe baba bagenda kulongoosa bw'oba okyategeera olugezigezi olukubaako beerawo ebikkabikkako obuntuntu. Tebakugaana kwebikkako nga bakuba empiso yaabwe eri essannyalaza weebake bakulongoose. Bakutwala nabo muki? Mu kwebaka. Bwe bamala okutwala mu kwebaka obuntuntu bw'obadde weebikkabikkako babukwata bunye ne babukasuka eri. Oba tokyalwana tolina ky'omanyi nti bonna babukuggyeko. Babukuggyako ne bakola buli kye baagala ku muntu eyeebase. Yadde ekintwala mu theatre ki labira ewuwo ogenda okuzukuka nga bulangiti eri ate bulangiti eri ate bwe twebaka tukola emirambo egitalina order kubanga omulambo gwennyini gwo guba gugoluddwa wamu bwe guti. Naye ate omuntu eyeebase ali mu kufa kw'okwebaka okugulu okumu akusuula eri okulala n'akusuula eri emikono n'asuula eri abamu beekiika abalala ekibazuukusa kwerindiggula ku ttaka wavudde mu position. Naye nga ogenda oba okyali mu service ogenda Sweden lwaleero lindako nze kanzije wano wansonewera obujulizi nkujjukira bulungi yawonya omutima nesala zo nempoda omutima ndi okay oli kiriya kati kiriya enyonyi ngiri nyanga taxi ekitiibwa kya Mukama. Mukama abankuumire kwagala nnyo obujingo. Amiina. Totyanga kwogerako. Bw'obanga toyina kwogerako toyina magezi ate oba oli wansi. Naye buli oba oyina kwogerako Mukama obakkiriya. Nze Yesu afaayo afuga. Nze omukadde atasoma enyonyi girinnyanga taxi. Omukadde atasoma emisomo gyakuyitako nawe wali nange gyampitako nga Bujjingo. Naye njagala nkutegeeze yakyusa embeera. Yakyusa embeera. Yakyusa. Bujjingo ojogera nga tuli ku Victoria. Yakyusa embeera. Yakyusa. Ono mukwano gwange wadda. Katonda akyusa embeera. Akyusa. Notunuulira we weebaka nga si yegwe. Notunuulira bw'oli nga si yegwe. Nogenda mu banka nga buli omu akwagala. Naye nga luli tolina nga teri akwagala. Okimanyi nti bw'oba toyina ssente oba feriya. Ate ekikulu bw'oba oyina Katonda byonna bisoboka. Ojjukira ku Bativale lwe baŋŋamba nti nnyina genda India ng'omutima guzimbye. N'oŋŋamba maama mwanyi togenda kugenda. Bujjingo saagenda. Naddayo ne bambuuza era baddokita abasabira wamu bujulizi bwange. Bujjingo Mukama nkyusiza embeera. Baddamu okebera omutima nga tegulina. Nga guli kiriya. Okuva kwolwo kati emyaka 17 enyonyi ngirinyanga taxi. Ngambye sijja kuddayo gasirabye Bujjingo. Si yegwe ndagala Yesu naye nga njagala n'okubuuza ku Bujjingo. Bujjingo wange. Bujjingo wange. Ku Victor oli mwana wange. Tata oli mukwano gwange. Bujjingo
wansabira n'ogamba tebajja kutwala India. Naye abaana bange si lw'amaanyi gaabwe si sente zaabwe. Bwe wabakubira essimu n'ogamba mama agenda India ne baweereza tikiti. Naye sagenda India. Abaana bange banindira emalumo ku kisaawe ne bagamba mama Pastor Bujjingo agambye omutima guzimbye ko nze asabye ne guwona ebbaluwa zizino. Okuva ku olwo Bujjingo ennyonyi njirinyanga taxi. Okimanyi teri kinnemesa. Okimanyi tekiriyo bw'oba ne Yesu byonna bisoboka. Nze moto yange egamba sirina kyennina ekyobugagga kyennina nina Yesu na myaka. Naye okimanyi nti Mukama akyusa embeera. Kati nnyina emyaka 60 mu egyo. Tonsobola gwata ayasoma. Tonsobola. Byonna bisoboka. Mafuta go si gwe Yesu yakozesa. Yakukozesa teweewandanga nti gwe weesobola. Tekiriyo. Bujjingo jukira. Ojukira ku Bad Valley. Ojukira ku Victoria. Yesu yakukozesa. Kati toyambadde masuuti. Kujukizayo kamu. Manyi bwe bagambanga ti Bujjingo bw'otomulaba mu saati ya pinki omulaba mu ya bbulu. Naye kati nkulaba ku internet okyusa amasuuti. Okimanyi ekyo? Okumanya nkumanyi. Byonna bibeddewo nze sisobola kukyawa. Olowooza waliwo ayina ebirungi yeka? Tuyina ebirungi n'ebibi. Nywerera ku Katonda. Nywerera ku Yesu. Olinde bwayogeranga mufuule Feriya. Okimanyi Bujjingo? Nyina amaanyi. Mukama ayinza byonna. Okimanyi bebi gwe wasabira ng'ali mu S4 kati pasite Sudeni. Okimanyi bebi gwe wasabira n'omugamba nti ogenze nti n'omugamba naye nedda. Serwada n'agamba Bujjingo lwaki ate bakwagala gwe? Naye wamusabira n'omugamba mala 6 age. Naye okimanyi nti pasite ensi zonna zimumanyi. Nga bwe zikumanyi. Nzaani Bujjingo. Nzaani babiriye. Mukama ekitiibwa kimuddire. Bujjingo. Amasasi ge bankuba gakusanga bweru gakusanga. Bujjingo taagala kunzijukiza ndeka ngende. Kale. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana w'Omutukuvu Mukama akwongera obulamu akuwangaze tutuule ku katebe mu Pentagoni tuwere Mukama obujulizi n'oyo omulenzi mutabani wange ate muganda wange Pastor ajje tutule mu Pentagoni mu linnya lya Yesu muwala. Kyamujjukira. Naye Bujjingo weerabira. Badde neerabira naye nze buli lwe nkulaba ngamba abaana bange oyo omusajja Yesu yamukozesa. Okimanyi nti olina amafuta? Oba tokimanyangako? Okimanyi olina ebigambo ebibula wagamba omuntu bw'aba talina driving permit na passport nga takyayagala takifuna wano mwadde emyaka 2 ave mu kyaki yagende. Nze nonzimbira ambaka bampita muva Bulaaya bayi Mukama akunkuumire. Abeere naawe. Amina. Nsanyuse tuuka bulungi bandabire bato bange. Agenze Sweden tolooza nti agenze Kaleerwe. Wangi. Genda wangule mu linnya lya Yesu. Tombuuza ekiri mu bbaasa kireke banembeegayiridde. Temumbuuza. Nolaba eyakakulaba ennaku 2 n'agamba tolina mafuta. Eyakulaba nga okyali muto. Akyanoga byamagero. Omuntu eyandabira mu sitole ez'owulidde ayogera ezeeri neeri paka wano aba mmanyi. Amanyi Bujjingo atayambalanga ku kooti, amanyi ne Bujjingo akyuse kooti. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Nsaba Katonda akuwangaze tutule tunyumyemu. Ng'ogamba nyina emyaka 67 naye emmotoka ennyonyi nzirinyanga bugaali. Akuwangaze Mukama akikolere. Sirina n'omu gw'ensumba gwe njagala kaddi wanga mwavu.
Katonda akukaddiye bulungi ng'oli mugagga ng'omubiri gwo gwonna mulamu mu linnya lya Yesu. Naawe alwadde ogani, alwadde omutima, Katonda akuwonya emyaka gyonna. Nze sirina kye nali nkoze ne Mukama akola. Emitima giwone, ensigo ziwone, amawugwe gawone, ebibumba biwone, obulamu buwone, obulamu butereere mu linnya lya Yesu. Mbabuulire, nze maama oyo bw'amaze okwogera byonna bye mbadde ngenda okwogera. Jjukira saavisi ngisabidde mu ngeri ey'enjawulo. By'obadde oyagala okuwulira bw'obanga tobiwulidde mu maama akomawo enkya, nze mmaliriza. Mukama abampeera omukisa. Mukama abampeera omukisa. Yimusa emikono gyo waggulu mugambe, Mukama gwe Katonda wange, nange ndi mwana wo. Yimusa emikono mubuulire mugambe, Mukama kusaba kwange n'okusiba nkutadde emikono gyo, mufuule omujulizi omulamu. Ne Dawudi yakaddiwa. Bayibuli egamba nti, Dawudi agamba nti nali muto kati nkuze, sirabanga mutuukirivu nga Mukama amulese. Nsaba Katonda akubeere, nsaba Katonda akuggulirewo enzigi, nsaba Katonda akukolera ebyekisa, nsaba Katonda ennaku z'embi ziggweko oyingire ennaku ennungi ez'obujulizi. Nsaba Katonda wiiki eno ebeeko kyekola ekinene mu bulamu bwo nga togenda kukyerabira mu linnya erya Yesu. Kitwale akunkolere bulungi Mukama, akunkolere bulungi Taata, akusanyuse. Wanika emikono, nyina essanyu ku mutima gwange. Nsaba Katonda akunkolere bulungi. Ebibadde bikulemye, Katonda yaba abikwasaganya n'amaanyi ge. Ebadde biganye, Mukama yaba abikwasaganya. Katonda akukolere, Katonda akukolere, Katonda akukolere, Katonda akukolere, Katonda akukozese. Akukolere Mukama atakukozese, akukolere Mukama atakukozese. Akuwa omukisa era akufuula omukisa, agaziye ensalo zo. Akukolere Mukama atakukozese. Wabeerewo obujulizi mu bulamu bwo ng'obujulizi obwo tebweganika. Katonda akole ebyekisa, akukolere. Katonda akutuuse ku nnaku nga liwo abagamba twakulaba ng'oyambala akagoye kamu, twakulaba ng'oyambala akagatta akakutuse, twakulaba ng'ofuluma mu kazigo, twakulaba ng'ogira mu takisi, twakulabanga ng'ogira ku piki, twakulabanga ng'otambuza bigere nga n'eza takisi oba eza piki tozirina. Naye nga bonna boogera ku bulungi bwa Mukama. Akufuula omujulizi omulamu mu nsi eno ey'abalamu. Mukama akufuula omujulizi omulamu mu nsi eno ey'abalamu. Mukama akufuula omujulizi omulamu mu nsi eno ey'abalamu. Mukama akufuula omujulizi omulamu mu nsi eno ey'abalamu. Kitwale in the name of Jesus. Wanika emikono gyo, ayagala okulokoka, ayagala okutereeza obulamu bwo. Ddamu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, olunaku olwaleero ekigambo kibuuliddwa, obujulizi mbuwulidde, mbulabye. Nkwebaza kubanga Mukama nange onjagalira ddala. Nkwebaza kubanga zino enteekateeka z'ekisiibo kino zange. Nkwebaza kubanga wayiwaayo omwana wo n'awaayo obulamu, n'awaayo omusaayi gwe n'obulamu bwe, nze nsobole okulokolebwa. Neenenya ebibi byonna bye nzijukira ne bye neerabidde, neekutulako endagaano zonna ez'ekibi ekisikira eziva ku Adamu ne Eva, endagaano zonna eza Setaani, ez'omukika, ez'ebukojja, ez'amawanga, endagaano ebijja nga binondoola byonna mbyekutulako era mbisazaamu. Binaaba mu musaayi gwa Yesu, binaabe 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 mu musaayi gwa Yesu. Ebiragaano binaabe mu musaayi gw'omwana gw'endiga. Yeegulumize kabaka w'abakabaka, akola obulungi obutali butono. Yeegulumize Katonda abeera omulamu, n'abira ddala mu musaayi, n'abira ddala mu musaayi. Yimusa emikono gyo waggulu, gigole bulungi nnyo.
gamba nti ayi Yesu maze okunaaba mu musaayi endagano z'ensi n'ebikwate byagyo byonna mbinaabye nsazeewo nga tewali ampaliriza okuwa obulamu bwange nsazeewo okulokoka nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokosa olwaleero ayi Mukama sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena ogawandiike mu kitabo kyo eky'obulamu obutagwawo sangula amannya gange gave mu kufa nga ndi muto era gave mu kulemererwa ogawandiike mu kitabo kyo eky'okuwangaalira ddala era mu kuwangula n'okugasa sangula amannya gange gave mu bwavu gave mu bintu ebibi byonna gawandiike mu bulungi bwo amannya go Mukama amannya gange Mukama gabeere mu kitabo kyo amannya go Katonda wange gonna gonna nga bw'ogalina gatule mu nda yange obeere mu nze nange mu ggwe mpangule ensi eno abateeseteese okunswaza bonna obaswaze era obakwasa ensonyi nze ndokose setaani nkwegaanye n'ebikolwa byo mbyegaanye ntwala Yesu ayi Yesu mpa ekirabo kyo eky'omwoyo omutukuvu ayingire mu bulamu bwange afuge mu bulamu bwange mu linnya erya Yesu Katonda akujjuza omwoyo Katonda akutambuze ng'oluŋŋamizi lw'omwoyo in the name of Jesus weebale kutereeza bulamu weebale kukkiriza Katonda kwata ensawo yo kwata manepaasi yo kwata waleti yo kwata ebintu ebiwanike mu maaso ga Mukama kwata ebintu ebiwanike eri Katonda omulamu yogera ne Katonda kwata amafuta go kwata ebintu byo biwanike eri Mukama biwanike eri Katonda ow'amaanyi biwanike eri Katonda omulamu yogera ne Katonda mu linnya erya Mukama waffe Yesu yogera ne Katonda mu linnya erya Mukama waffe Yesu yogera ne Katonda mu linnya erya Mukama waffe Yesu kitange mpaayo amafuta gano gy'oli gapakiremu amaanyi go abaana bo bano ab'obulenzi n'ab'obuwala bonna ŋŋenda bassaako amafuta era gwe abakolera Mukama ekitiibwa kyonna nkyeyambula kikyo buli muntu yenna ekimutawaanya Mukama tekisigalawo bakujulire kabaka bakabaka babeera abajulizi abalamu mafuta gano ngakuwadde Mukama abaana bo basumulwe bagende bakole balabe omukisa ogutabeeranga mu famire zaabwe nsabira amafuta agamwe ge musitudde nsabira amafuta agamwe ge musitudde nsabira amafuta agamwe ge musitudde nsabira ensawo zammwe nsabira manepaasi zammwe nsabira ebiwandiiko n'empapula byonna bye mulina nsabira ebintu byammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu nsabira pasipooti nsabira pamiti nsabira buli kye mukutte Katonda akirabisa omukisa abakola obulungi obutali butono Mukama agaziye ensalo zammwe abakubire kube watali kubo abakola obulungi obutali butono abagatteko abantu abalungi mubeeremu abo abawanguzi si bawanguzi buwanguzi wabula mubeeremu bawanguzi n'okukirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu abankolere bulungi Mukama abakolere ebyekisa abawangaze nga be muwangula wangaala nga bw'owangula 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 akukole bulungi Mukama ekisibo kino Mukama awulira okusaba kwo okwedda okw'omu mabega kaawo okwakakati akuwe n'eby'omu maaso okubanga asobola kusabidde amafuta ga Katonda amafuta go g'olina nga waddeyo eri Mukama Katonda agakozese galigenda okugwamu ng'obujulizi tebubalika Katonda yeeragera yeegulumize agaziye ensalo zo akukola obulungi obutali butono buli kyokwatako kirabe omukisa akufuula obujulizi obulamu ennyumba yo Mukama agifuge bendera ye yebeerabikira mu lujjalwo ne mu nnyumba yo buli kyokola kirabe omukisa ebirooto byo bituukirire ebyakusiba byonna bikutukire mu wiiki eno mu linnya lya Mukama waffe Yesu gamba amiina yimusa ebintu byo kitange wangamba nti Bujjingo tolekanga yosaala nga tosabidde bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus Katonda akole ebikulu Katonda yeegulumize awakane n'abawakana naawe alwane n'abalwana naawe
abakuziyiza babule ng'ekigambo kye bwe kiri mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda akukolere ebibadde biganye byonna bigonde. Wiiki eno Mukama akukomezewo enseko, akukomezewo simayiro, akukomezewo oluyimba olugulumiza erinnya lye. Nsaba omukisa obuva mu nsonda zonna ogusinga okutegerekeka gwegatte naawe, omukisa gw'abaweereza bonna, omukisa gwa Ibulayimu, gwa Isaaka era gwa Yakobo, omukisa gwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogugaggabaza ogutalina buyinike gukulondoole gutwale. Kitange wangamba nti Bujjingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Wanika ebintu by'onsaba Katonda akufuula akalango. Nsaba buli ky'okwatako kirabe omukisa, obeere billboard ya Mukama, emirimu gya Katonda girabikire ku bulamu bwo ne byonna by'ossaako engalo zo. Kulangiddeko ekisa kikulondoole. Imusa bulungi ebintu byo, ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo. Amiina. Mazima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga okugenda naffe nnaku zonna ez'obulamu bwaffe. Naffe tunaatulanga mu nnyumba ya Mukama tuusa ku nnaku ennyingi. Kitiibwa kibe eri Katonda Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu nga bwe kyali ku lubereberye, bwe kiri kaakano, bwe kiribeera emirembe n'emirembe. Amiina. Buli kyenjogera agamba nti amiina. Genda owangule, genda obotole, genda okwate sente, genda obeere ku ntikko, genda obeere mujulizi omulamu mu linnya lya Yesu. Tusinkane enkya, tusinkane mu lunch hours, tosuba night prayer, tosuba ku Sunday nga tumaliza ekisiibo. Shalom, shalom, shalom. Ali ku Solo TV ne Solo FM sigalako. Bw'obanga olina obusobozi obuwayo ekimu ky'ekkumi, bw'obanga olina obusobozi obuwayo ekiweebwayo, tokakkibwa, towalirizibwa, nedda. Owulira ng'oyagala kuwaayo kimu kya kkumi, owulira ng'oyagala kuwaayo kiweebwayo, ng'oli ku Solo FM, ng'oli ku Solo TV, kankuwa essimu z'oba okozesa. Kubanga naawe oli kitundu ku Solo Media era ku House of Prayer. Essimu z'oba okozesa 0 7 emirundi 3 8 emirundi 3. Essimu z'oba okozesa okusindika mobile money, okuwaayo ekimu ky'ekkumi oba ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa era ng'oyagala House of Prayer ne Salt Media bigende mu maaso. Kozesa 0760 777 888 for tithes and offerings. Oba kozesa 0708 000003. Oyinza okozesa 0708 00000 emirundi 5 esembyayo 3. Essimu ezo zombi zireeta mannya gange Bujjingo Aloysious. Osobola okukozesa MTN Momo Pay, osobola okukozesa MTN Momo Pay ng'onyiga ku ssimu yo star 165 star 3 hash. MTN Momo Pay onyiga ku ssimu yo star 165 star 3 hash. Bw'oginyiga beekusaba merchant code. Merchant code yaffe eri 64 47 57. Merchant code yaffe eri 64 47 57. Ereeta mannya ga Solo Television. Wera yaawo. Osobola okuba ng'oyagala kukozesa Airtel Money Pay. Oba yagala kukozesa Airtel Money Pay, kitegeeza nti gwe onyiga star 185 star 9 hash. Airtel Money Pay onyiga star 185 star 9 hash. Bw'oginyiga naye era ejja kusaba merchant code yaffe. Merchant code yaffe ku Airtel Money Pay eri 152 1955. Merchant code yaffe ku Airtel Money Pay eri 52 19 55.
Merchant code yaffe ku Airtel Money Pay eri 152-1955. You can use those avenues to pay your tithes and your offerings. Ali ku Salt Media app bobo gikebedde erika wali akasonda akagamba contribute osobola okwesa Salt Media app bogoberera emitendera egiri okwo nawe n'osindika contribution yo. Ali ku Salt Media app osobola okukozesa akadirisa akakali ku Salt Media app yo akogera ekigambo contributions n'ogoberera emitendera nawe n'owereza contribution yo yonna gy'oli. May the Lord bless you as you do it from the bottom of your heart. Katonda akuwa omukisa nga bw'okikola ng'okijja ku ntobo y'omutima gwo, akuwa omukisa ogukatiddwa ogusuukuniddwa era ogw'omuyiika. Twongere okuweereza Mukama mu house of prayer nga naawe y'otoola omukisa. Twongere okuweereza Mukama ku Salt Media naawe eyo ng'otoola omukisa. Mukama abawa omukisa.